Tuwaye nkwaniriza nnyo webale nnyo okutuigata ku lunaku olwaleero. Beautiful Sunday. Tuli Kampala ku Serena Hotel wetusinzira okutuusaako bino byonna. Webale okwekuumira ku NTV. Nga bulijjo tubeera n'abagenyi wano ne tugamba ebigambo ebitali bimu. N'olunaku olwaleero mugenyi waffe mupya ali mu bufu bwa kuwandiika. Tugenda kuba tutunuulira abamu ku bawandiisi baffe wano mu Uganda. Wiki eno n'eddako nsuubira tujja kuba n'abali mu bufu obw'okuwandiika olulimi Oluganda. Olunaku olwaleero tulina omukulu Mutale Tendo. Sebo. Tusanyusa okulaba. Kale sebo. Webala okukkiriza okujja ku benchi yaffe eno. Kale sebo. Tugambe ebigambo. Weewaawo. Okuwandiika ebitabo owandiikidde ebbanga ki? Ndudde mpulira Mutale Mutale naye si kakasa nange watandika ddi? Ekibuuzo ekyo kiyinza okuba ekizibu naye okukwata ekkalaamu kwennyini. Kwawukana n'okuba ng'ofulumizza. Oh, okay. Nkitegeere. Okuwandiika olugero. Olugero. Oba ekitontome. Kirala. Kyanjawulo okukufulumya. Ate n'okufulumya kuba tulina n'abawandiisi bangi nnyo bawandiise naye nga tebafulumya. Kati omutuufu alina kubuuza watandika ddi okufulumya. Publishing. Biri gumu nafulumya ekitabo kyange ekisooka. Naye nga nali nsoose okulwanagana nakyo mu mbeera ennyangungu. Nga njagala abantu bategeere nti gye ndi mu mwaka wa 1996. Ne nteekawo naye nga. Kyafuluma oluvannyuma lwa myaka etaano. So kati n'embeera awo ngati naye lwaki batulemesa bana bannannyini makampuni. Naye kanneeteeremu ssente. Abakuba mu kyapa. Abakuba mu byapa. Naye nti kanteekemu ssente zange. Nkikube kifulume buli muntu akkiriza nti kifulume. Ekyangu kyekiri wakwefulumiza kufulumiza. Okwefulumiza bw'oba olina ssente kyekyandibadde ekyangu naye nakyo kirina okusomozebwa kwakyo. Osobola okufulumya ebitabo 10 olwaleero. Naye ne nkugamba nti n'obinoonyaamu ssinga eziwera 300 ge wateekamu ne gabulamu. N'otubira nabyo kwe bajja okutubira. Naye nga kiri emirundi mingi nti olwaleero ndeetera walusimbi ebitabo 10. Walusimbi naganja bitunda n'omukkiriza abitunde. Ne wayitawo we mwaka mulamba n'omugawo waye mpaze watunda n'akugawo waye. Soko nindemu nja kusasula. Naye nga n'ebitabo ne biriwo ku sherifu yabitadde. So nga ate ne ssente nazo takoze eki tazikuwadde. So ebyo byonna mu ebiri mu bitabo. Kusomooza kw'amaanyi. Kunene nnyo. Ng'oggyeeko okulowooza olugero olunasikiriza omuntu. Oba ekintu kyonna ky'onoowandiika omuntu agambe ku kino. Kankigule ekintu kya Tendo kino. Naye n'okutunda obutunzi. N'okutunda kuzibu era amakampuni amanene kati g'olaba. Ne bw'oba oyagala ebitabo bya millions 10 n'omugamba nti nina 9,300,000 mpa bya millions 10 ajja kugamba nti twala 9,300,000 ziri ensambu ezisigaddeyo ze tugira tuzeesonyi oba onoozifuna onookola ki zaate ze kampuni ezo zisobodde okuba nti kati weeziri. Lwaki kampuni zizibuwaliddwa nnyo okutunda emirimu gy'abawandiisi? Okusooka okuba nazo zirina okusomoozebwa. Nazo zirina okusomoozebwa kuba bo baziyita projects. Agenda n'atunuulira mu kitabo ky'omuwandiisi n'agamba nti eno projects tejja kutunda. Bw'akitunuulira n'agamba naye lwaki nteeka mu ssente zange. N'anoonya w'anaateeka ssente ng'asobola okukola ki okuba nti zijja kuvaayo. Mu ngeri ki ennyangu ssente gye zivaayo nti ekitabuliro kiteekebwa ku syllabasi. Ne kigendako olw'omanya nti oyinayo abayizi mu myaka egy'etaano abajja okkigula mu buwaze. N'amasomero gajja kigula mu buwaze bateeke mu library. Kati awo oba osuubira nti waliwo ko ku mbeera ey'okutunda ki? Kuba jjukira walusimba ekyamazima kiri nti bannayuganda tetuli basomi ba bitabo. Kituufu. Abasoma batono. Batono nnyo. Era oli okusanga ng'okutta ekitabo agaanaaga nti gundi oyo yeepanka buli kiseera abeera mu bitabo. Baluyita lugezigezi. Naye ng'ate bw'oba ng'osomye nnyo ebiwandiiko bingi by'oyigamu. Kuba olwaleero waliwo oyinza okuba obadde otambula butambuzi n'onoonya ekipapula n'okisanga kiri ku kkubo okwo n'okirondawo n'okisoma nekikyusa obulamu bwo nga kantu katono nnyo gwe kati kokoze naye kati tulina obunafu obw'abantu baffe nti tebaagala kusoma biwandiiko. So omukisa gwe musigazza ng'abawandiisi era gwe mubadde nagwo nti kitabo kya muntu kugenda ku syllabus. Syllabus. Ebya ya primary oba secondary. Kiwedde awo obeerako ne kiwaddeeru ntijja kufuna ku ssente. Naye kati otuuka yooti eyo ku syllabus. Awo nawo waliwo okusomooza. Nze mpulira bye bannyumiza ku nsonga eyo. Nga byewuunyisa n'okunyiiza nga binyiiza. Emitendera gibeera ki okutuusa ekitabo kyo tugeze ebbanja ly'obutonde. Novo. Tuva kanve wala.
osulo otunula newerekereza ebintu byonna byewandibadde okola n'okwata pen n'owandika ku mpapula ze waguze amasannyalaze oba ettaala gy'obadde oyota n'ogisa ku bbali n'otunuulira empapula n'ebwino n'otunuulira abaawaka bw'oba obadde owandiikira waka enkosa gy'obakosaamu baagala okujja bakubuuza kino bagaate muntawaani munna ali mutulo ovaayo okwata peni bw'owandiika olugero oluwulira lufulowinga lutambula lutambula kati bw'omala obituuse ebyo byonna n'okeera enkya n'ogenda mu National Curriculum Development Center n'ogaba banne nafuluma ekitabo kyange ki kino wano manuscript ekyo si kitabo eyo bbaluwa genda ogikube n'okwata sente n'ogenda ku kompyuta kati nga bwe ziri zejempita envi sirizo n'akoonamu ebigambo n'abimaliriza n'akakasa nti kati ebyo mbimaze n'ositula n'otwala ewa walusimbi nsomeraamu munnange walusimbi bw'abanga muntu mulamu nganze ebbanga lyonna lye mbaddeko nga nyamba abawandiise nga nti saagala wadde ekikumi kyo nja kusoma nkubuulire wawo osobezza wawo otereeza kubwereere n'okituusa ku mutindo ogugamba nti kati nkikoze ki kivuddemu ekitabo omulamwa mweguli n'oddayo mu kalikyulamu nekuga nti aa wadde wateekamu sente n'okikuba naye ekyamazima tekinnatuuka kubeera kitabo kiina okusomebwamu aba National Curriculum Development Center bakakase awo olina okusola nakyo mukisasulira n'okisasulira okusomamu wali justi okusomamu nti kati ekitabo nga kino ne bakikwata n'atandika okugamba nti kyekino babasasulira ki bannaffe aba Curriculum Center genda mumaaso Tendo n'amaliriza okusasula olwo ne bukeera enkya ne bayisa mu mawulire twagala ebitabo ebifaanako we biti abanaabitwala olwo bakyaginga ki okusomamu what's the charge ennaku zino peegi eno gye tuyita eya F5 size eno kano ako 15 kati gwe oba owandiise 10 oba 10 gw'omanyi olina okubisaamu ate nno sebo tetubala lupapula bupapula kuba peegi we tudda mu peegi ate kyo kyawukana wano 5 neeno 5 n'obikula awaddako bw'otyo mpaka lw'okimalako n'obala omuwendo gw'ensimbi ezaawa peegi 10 emirundi 15 awo ng'osasula ng'obakuwa nga basomamu nga bakugaa wano olwotofunangayo yadde totundangayo bw'obanga bano abakola ensobi oluusi beŋŋamba nti tebaagala kuwabulwa nga ye yakeera nkya n'afulumya bino 10 ne bagamba nti birimu ensobi tukusuubira kwotya oddemu buto okkuba ekyo ekiba kiyiseemu peeni ne bakirongoosa nti kati kyekigwanidde oti owa National Curriculum omuwadde asomye osasudde ne lutuuka okuyisa mu mawulire nti ekitabo kino engule y'obufumbo tukyetaaga nti muleete ebiwandiiko byammwe olina okukwata era n'osasula nti bakyetaaga bayinza okuyita nti bannange tugenda kukyusa sirabaasi y'olulimi oluganda eya literature oluswayiri nti ye abalina ebitabo muliwa gwe bw'oba wawuliddeko nti noleeta n'oleeta niye okuteekayo olina kuteekayo ate ng'otaddeko ki sente era endala ate okuziteekako owaayo kyebaasomamu kati okukiteekako ate tebakakasa nti ekikyo kyekigenda okutwalibwa olusimbi muba mukompiti eringa kubidinga nti bajja kuwunzika nga bagamba nti mu bitabo 10 ebyajja leero tugenda kutwalako ebitabo 3 byokka naye nga ziri zonna baazibakuŋŋaanyaamu kuba singa kibadde nti baazibakuŋŋaanyaamu ate ne baazibaddiza ekyo kyanjawulo naye baazibakuŋŋaanyaamu ezo ne bazisigaza ne balyoka batwalako biri byokka so bwe ŋŋamba nti National Curriculum tewa muwandiisi maanyi mba mukyamu oli mutuufu nnyo kuba bwe kibanga kyekigenda mu maaso kuba bandibadde batuyana batugamba nti aa bannange muleete tulaba ani ali ku mutindo omutuufu nti ye walusimbi ekikyo kiyiseemu genda ku sirabaasi emyaka 5 netubiyiwa netunoonya abalala bana oba mukaaga netugamba nti bino birimu ekinyusi tubitwale tubyetaaga naye nkukakasa bw'otunulya kati literature wa lulimi oluganda nyinza okugamba nti ebitabo ebiri ku sirabaasi byabawandiisa abakadde nti abapya obanoonyaako bakubula ntera nange okubuuza abaana musoma biki ennaku zino nga mpulira abawandiisi be baŋŋamba bebo bebo bennyini bozowulira nti bwe baabayambye ne basikayokko olabayo omuwandiisi omu kati kankuwa ekyokulabirako waliwo gyaviira erinnya lye gyaviira ndowooza bwe basirirabidde
owatoki ya ngongento. Ekitabo nkiwulira. Okiwulira. Kati oyo nnyinza omuyita nti mupya bw'ogeraageranya ne zinunula omunaku. Oba mutindo. Toleza munyumya kati bakadde baffe bannamutete baani ze banyumyanga. Ziteekwa okukyuka muko. Lwaki? Zinza obutabaze zimu naye omutindo. Omutindo. Kati awe ngambira nze mu bbanga lye mmaze mu kino. National curriculum bwebe ewulira nti nno oba ekitongole kiracyo n'ekikwata ku byenjigiriza nti omutindo si gwe gugwo. Bandibadde bafulumya olukangaga lw'ebyo ebisuubirwa okuba mu kitabo ekirungi. Omanyi ekitabo ekirungi kiriko formula kuba oli bwanyumya story omuzimu gwa kasooba. Kugamba tewetaaga na kugamba nti ono bandimuwadde formula awandiike. Story naawe asoma ogiwulira yeeyo. Banafa aba Nigeria be bamu ku bawandiisi mu Afrika wano abatanyoomebwa. Bw'osoma emboozi z'abasajja abo ab'emyaka egy'enkaaga nsanvu kinaana. Story teyeetaaga kubuulira nti eno nnungi. Omuntu asoma abula na kusituka agenda agambe bali nti ekino mukiteeke kusira basi. Kituufu nnyo. Yes. Kwalita eyo tukyagiina. Kwalita tusobola ogifuna. Singa tuzuulira ddala ebintu ebituufu ebyetaagibwa mu kintu ekyo. Ngenda kuwa ekyokulabirako mu kitongole mwendi. Kids Uganda. Twafulumiza omuzannyo nga gw'abaana bato. Tuguyita awo olwatuuka. Naye nga twagujja mu nfumo zaffe ze tubadde tujja tukola ki? Tugera bulijjo. Naye bwe twaddamu emabega ne tutandika okusirika ne tugamba bwe mba nfulumya omuzannyo guno ng'ekitabo, omuntu ono agenda okisoma agenda kufuna muki. Ne tuwaliriza okwongeramu ebirungo ebiyinza okutulowoozesa nti oboolyawo mu ddaba likkiriza nti ekitabo kino kirimu omugaso. Kati ekyo ŋŋamba nti ndowooza nga nze ndowooza nga munnange gwe tutudde naye tugambe nti kigwanidde twongeddemu ki. Bo bali abalowooza nti omutindo ogwo tetugutuusa bandibadde batuwa ebintu ebyessalira ne batugamba nti bw'oba wandiika ekitabo kyandibadde kitambulira mu mbeera eno katugeze peegi tezisukka bwe ziti. Owandika olugero olwo nga lufaana bwe luti ebigambo bye tukozesa bya Luganda olwa bulijjo kati tuteekemu ebigambo katugeze ebigunje ebipya ebisobola okusikiriza omuntu okuwulira omulembe gwe bitegeera. Kati ekyo nakyo tugambe nti tukitegedde nti Oluganda lwammwe lunafu. Kati bw'otunuulira omusajja nga zinunula omunaku bw'agamba neeto nnyamunsi n'ofumitiza ebigambo ebisirikitu ddala ebyawambira ne bisimba amakanda mu mmeeme yange nti olulimi olwo awulira nti lwe tuwaagala tuzze naffe abawandiisi tujja dduzuukusa. Katujje Mutale mu kitundu ekyokubiri Tuwaye kyagenda mu maaso tukomawo. Kyagenda mu maaso Tuwaye Mutale Tendo yaliwo muwandiisi wa bitabo musajja ayogera ku mikolo kwanjula embaga zotokola. Kwanjula wali mu buwangwa wali woyagala. Buwangwa wenjagala kuba waliwo ekigenda kinaabuuka. Gakubuuzaawo n'ate nawo binjo maye emikolo gy'ennaku zino mifumizibu. Kyayagala nze na kompyuta mu kwanjula. Waliwo ebintu ntu abantu bye bayingizaamu bakita mu luzungu importing. Ne bayingiza obuwangwa nze sikutegeera. Ntuulawo naye n'aboogezi nga ggwe abakola omulimu guno. Mpulirawo nawo ate nawo ne bawaana ne ng'ate ono ye yazze okulungamya obuwangwa kino kijja kitya? Nze kyekyandeeta mikolo gy'okwanjula. Kutereeza. Nali nagaana naye be nali nabo ne banga nti ekintu kiwaba mutuyambe mukomewo. Senga buli w'obeera okuutira nnyo ne bazinisa abantu abakulu ku mikolo. Era nze bw'ojja mu mukolo ogwange. Bintu ebiswaza swaza. Ekinene nnyo. Ennyo zirina okuba essaawa nnyanga muvudde mu mukolo. 4 hours. 4 hours ng'ovudde mu mukolo. Lwaki? Siraba lwaki omuntu omukulu atagwanidde kuzina ozinira ku mukolo gw'omwana. Mulimu bingi ebimba ze bakuba ebyo byose njika oba walo we nali ne bakuba simanyi babiyita batya nja byogera kuba abantu balina okubimanya. Walo simanyi bwe tugenda ke wane saluti naye akuba kati mba mbolo akuba akafaananya abantu kale tukkiriza nti baagala essanyu mu mikolo n'oleeta bano basenga musajja ayambadde gomesi yesibyes byobuntu ntu nti ali ku mukolo gwa Katemba simanyi gwa senga nafuuka senga nze mbiraba nesibikiririzaamu. Nabo oluusi ne bano abagole abafumbirugana bano oba kye baba baagala ekyamazima naffe tuli basobya ffe ffennyini
tuli abantu basobi ab'emirundi ebiri omwogezi so n'abo abakusasudde okuwa okubakolera omukolo banyini mulimu banyini mulimu olwaleero bw'oŋŋamamu nti walusimbi oyagala kusala cake mu maka gange nsooka ne nkubuuza omanyi obukulu bw'ekyama ekirimu ekyo gwe okusalira cake mu luggya lwa kitaawe w'omuwala bw'oba tolumanyi ne nkuyambako bw'olemerako n'owulira nti naye nze ate ekyo kyenjagala ne nkugamba nti asasulira omulere yalagira ya n'oluyimba n'ogezaako okukkiriza naye ebiseera ebimulimu kye tugamba nti tekisoboka tunuulira obuwangwa engeri gye bujja butambulamu otunuulire lwaki bano abaganda bakola kino ennaku zino mbadde mu mukolo gwali gulimu owa Liberia mu Liberia nga banga nti otuyamba okyokugugatta mu Buganda munnayuganda omu Liberia kati nga ayagala agukolere wano bali ba Liberians bevudde Liberia baagala balaba omukolo ogwabwe oguli mu buwangwa obwabwe nga butuula ate mu buwangwa ki obwaffe obwa Buganda ne mbagamba nti kino tekijja kusoboka n'ekino mutuyinza okigezaako ne tukikola ne balemerako ne mbagamba nti nze ekyo sijja kikola mufuna omwogezi omulala wadde ssente nzaagala naye nina erinnya abanda bwe banaalaba ng'enkya nze ndi mukolo ogwo banaalowooza ki kuba ekyamazima ogatika tulina okumanya obukulu bw'obuwangwa bwaffe kikulu era bwe tutaabutwale ng'ensonga tulemererwa nze ebbanga lye mbadde n'abazungu ogenda obaga nti ekyo tetukikola n'akubuuza lwaki n'omuwa ensonga najja wano ne mubeera naye wano n'atakikola asse ekitiibwa mu buwangwa bwe kuba obuwadde ekitiibwa ffe ne tubuuka n'ebyabalala tulowooza kya kitalo bintu bino bizibu nnyo senga nsonga zinamu awo ani nga Mutale Tendo nze ngutuddemu ekyo tekisoboka nabiraane ŋŋanda ye bano abaana bano wateekwa okuba waliwo ekikyamu so abamanyi ebintu bino mubiremereko nze ngezaako biremerako okutereeza era abantu ngene mbagamba nti nze siri mukambwe mu mikolo gino ndi muntu akulungamya nkubule nze ki ekituufu kyewandikoze era lwaki oba okikola naye bw'oba nga tomanyi kyangu okukikola nga tomanyi ne kati tumanyi bw'oba omanyi yamba akola ki atamanyi ekintu kisobola okugenda mu maaso obulungi ebyomukwano olabika obibeerako nnyo okuba n'ekitabo oyina engule y'obufumbo oyogera ku kiwano engule y'obufumbo kyakubwa 2008 nga mmaze emyaka 7 ne mukyala wange nga tetuyombangako wadde omu okugambayo munne ekigambo emyaka emeka egyo ssebo naku musanvu emyaka musanvu nga tewali agambye munne ekigambo mubeerawa olwo nno mpandiika ekitabo ekyo nga temunnayombako nga tetunnayombako mwali mubeerawa nga gye ndi ebusege wange nga mwesimbye mukyala wange ne mugamba nti nina ekintu kyenjagala okuwandiika naŋŋamba kiki ne mugamba nti njagala kuyamba ku bantu abayingira mu kintu kye tuyita omukwano ogunaavaamu obufumbo naye ndaba nsomye ebiwandiiko byonna ebiriwo abantu tirabika tebyanukula kintu ekyo naŋŋa ekikulu naawe ntawaanya nnyo ng'odda mu biwandiiko byo ne mugamba nti kampandiike ku lw'obulungi bw'abantu ne mpandiika ekitabo eky'engule y'obufumbo nga ngezaako okuyamba abato abavubuka kuba mudda oba oyagala oba toyagala tuyina okuyingira mu bufumbo bw'oba tofuuse father oba mu sister naye bw'otunulya institution yeene ey'obufumbo teriika aluŋŋamya muntu twesanga bwesanzi bazadde bo ne bakusiimira obagwe n'osanga mwanjenwa n'ogenda kati awo tewaliiwo aluŋŋamizza ne bw'otunuulira bano bannaffe abalyoyi b'emyoyo ekinene nnyo wikises nga babata nti mugende mu bufumbo naye bw'odda eno n'ojja nga weetegereza ebintu by'oyiseemu okusoomoozebwa okubaddewo bw'oba obigabanye ne banno olina ky'osobola okumuyambako ntera okugamba abantu nti abazungu tebalina magezi abaddugavu tubasinga amagezi naye abazungu batusinga ekintu eki lugambo walusimbi ekikukoonya olwaleero abantu mukaaga we bunaazibira balina okuba nga bakimanyi bw'aba nga oli muzungu nti omuntu agenda okuddamu okuyita awo nga ye tekisobola kikumukola ki yakiwulidde tetukiina buli omu aga ebyo bibye naye agenda atobe lulwe tukozesa kigambo kutoba agenda atobe lulwe bw'oba nkugereza eki ebuganda twagala nnyo ebuganda teri musajja atayagala mukazi mufukaamirira bwe kiri kiri mu buwangwa bwaffe oba kitiibwa ekyo ekitiibwa ekiva ku omukyala kyawa omusajja kyekifuula omukyala ow'amaanyi n'omusajja ow'amaanyi nti omwana omuwala olwaleero akufukaamirira
omulaba nga wanjawulo nnyo okusinga ko yatakozeje tafukamideko kati omwana omuwala alowooza nti tujja kutuula ku ntebe eno fenna wamu twenkana enkana obudde bwonna aba okulimba era obufumbo bwamwe bujja kusanga ekiseera akaseera akazibu naye bwana atandikira wansi sebo kulikayo sebo n'akimaliriza n'adda ku ntebe wane mutuula ne munyumya buli kimu kijja kuba bulungi walusimbi omuntu lwalikeera enkya nga mwana muwala n'akikolera ekyokufukamira n'akubuuzaako ekyo ne kiggwa n'addako kyakuteddako ogenda mwagala okusinga ono akweyimiriddeko emirembe gikyuse kyemuyita okukyuka obudde abantu tebakyalina ekyo kifu mukazi azeewo awakolo abasajja kati n'okusaba basaba mami tewaliwo kino yakayaweddewo kati ekyo kifu afukamire nti ate eddadi kulikayo ye era omukyala ayina ekitiibwa kye ng'ayagala asigaze amaanyi gaakyo yo yakkakkana twe tukulidde si nze mute nnyo kubanga abasajja tebatera kwogera myaka naye ana mu 7 ngiwezezza naye nga tulaba maama ayina kye yeetisse ne mukyala munne ne basisinkana ku kkubo ne bakka bonna lumu bati nga balinga abazze okuzannya akazannyo ne bakka ne beebuuza ne baddayo ku mirimu gyabwe bafiirwaki gwe mulamwa gw'ojjayo wano kyengezaako okugamba abantu nti bingi ebirimu tegeera munno mbu amulala mumutegeera kyusa ebyo bikuba temwazaalibwa wamu temwakulira wamu musisinkanye wano oyogera ku mize n'emize nagyo tugikwatako aha bingi ebitukuba bw'obanga oli mu bufumbo okutolotooma aha okutolotooma buli kadde ku nsonga nga ze tulabye n'endala nga zino nti tanfaako tantwala ng'ekikulu tava ku TV andeka mu buliri tafa ku baana tajjukira mazaalibwa gange yate twajjulwa birthday awo wali obuzibu awo nze neyange oluusi njijjukira enkole n'etabula omwagalwawo nnyo walusimbye omwana omuwala olwaleero bw'otamukolera kye bayita surprising simanyi surprising birthday temujja kwatagana muyinza okiyombera ekyo muyinza okumala ebbanga nga temukwatagana naye lwokeera enkya n'omugamba nti nkutute ku serena tutuule tulyeko nga olwakitwala ne mutuule mwezuule tendo wakula tobimanyi ne kino kinsanyusa tukoze tutya nga nze basidde banzijukiza nzijukize otyo nti kati omuntu ono bwe munaatuula ku mmeeza nga naye nno munaye nze basidde zino sizimanyi bwe neerabiranga olumu tonenya naye njagezaako ndaba oba nsobola okujjukira bwe nzijukira naawe onneebazangako n'omanya nti ddala ki kwegamba naaku twalira mu mbeera ey'okumanya nti ekyo kyabwe kiri mu bunafu bwo kino nze mukyala wange akimanya awaka anniversary zikutawanya nze mukyala wange akimanya nze nakula sinoonya bintu mu maduuka eno sokunoonya mu nyumba nti munju sokisi zibuze nti sokisi zaabuze sente nazitaddewa ebisabusumuzo nabitaddewa amanya bumanya nti ebyo mutale tabisobola awo nange nyinza okugyayo wardrobe yonna engoye nenzisawalinga noonya t-shirt tokiraba kati oyeye ebintu bye omukyankalanyiza ku kintu ekirabika omutegeera nti mbona we munakubwa alina obunafu awo ne mukwatagana obulungi biba bitambula bulungi musobola okutambula okubogokana nzijawo nno buno naye ebintu bingi nnyo bulijjo bansabye munno bw'osalawo okumukayukira n'omubogokera n'omubogolera ng'akaana akato olw'ekyo munno kyakoze mu ngeri efaanana nga bu olw'ekyo munno kyakoze mu ngeri etafaanana nga bw'obadde okisuubira kituufu walusimbi tutudde wano munno mwagalana waliwo omuzzi kale omuzzi weewala nnyo waliwo bano be tuyita ba housemaids mwetwala nze ntunulira omwami mu maka n'omukyala nga katikkiro we ono ali wansi wammwe n'otandika okuboggolera munno gwe jeni nagamba nze kino sikikola embeera eyo noono agitoberedde n'abaana be mulina awaka bagiwulira balaba ki kye batwala ekivaamu nti ne maama naye kankozesa ekigambo okujevuna kuba abantu tebakozesa ennyo ne maama bamujevuna ennaku zino ekitegeeza maama bw'ananga nti nja kukuba taata yasinga obuyinza nga nange nvaawo tajja kunkuba nja muloopa ewa taata abaana obawulira nnyo maama nja kuloopa ewa taata kiba kitegeeza atandise okuzuula nti bakula olwo balaba violence balaba kyekiddirira mu nsi era bw'ogoberera ekitabo ekyo nze nkugamba nti abantu bangi nnyo bwe balemererwa okukwata obulungi obufumbo bwabwe bulimu ebintu bingi ebibuvaamu bangi bayingidde amakomera
ebintu ebyononebwa waka bingi, endwadde zenyini sente ze muzoononerako, ninga zava ku kintu ekitono ennyo kye mwandibadde musobola okumaliriza mwenga abali awamu ne mulyoka mugende ewalala. Okwegatta nakwo akwogerako Mutale Tendo mu kitabo kye, okwegatta kuno okay mujja kigula wano mulabe ensonga ezimu mpanvu ddala neri abakazi oba abasajja abakozesa okwegattanga ekyokulwanyisa ensonga eyo ezeewulirwa nnyo kifu gye bali, kubanga bw'olowooza nti kyekyokulwanyisa ky'ogenda okukola yanyeezezza tajja kunkwatako, ekyo tajja kunkwatako, kankunnyonnyolere ku saidi y'omuyivu. Biologically omusajja asobola okubeera n'obusobozi obwegatta n'omuntu buli vanyo saaza 24 singa olwaleero akandaalirira ne yeesanga ng'ali mu mbeera etandise okwoya ebisukkiridde, bw'omusanga nga ku street ng'atandise okugula tomunnakaaya nyanga tekinyuma naye yo gye bajja okusibira. Kiri mu butonde, kiri mu butonde beebo b'osanga ng'omubuuza n'omubuuza nti gundi oyo ku kitiibwa kyalina kyekyamutwala ku muntu oyo ate avudde eyo nga tomanyi biriko, nti oyinza okuba nti gwe wasisinkanye ndeetaani hasiat ng'alina ebirwadde bye yafuna, olaba bw'obikomyawo awaka, olaba ebirwadde bwe bigenda okuviiramu amaka gonna okwabulukuka sasika, olw'ekyo kati awo olina okuba omwegendereza mu byonna gw'oba osazeewo kikozesa ng'ekyokulwanyisa akaseera akagere omanye nti kati ate oddeyo mu mbeera ze ez'obuntu. Ebigambo biri ebiri awo naye ndowooza ekitabo kino kiyamba mu bintu byonna bwe biti osobola okumanya naye nga okutwalira awamu teri blueprint ya bufumbo mu kulowooza okwange. Obufumbo noga ya lumonde, kola kino kola kino kola kino awo binaaba bulungi naye bikuyambako okumanya bw'omanya nti kino kyekyatukoona oba kino kyekyakoona gundi nze nkyewala ntya muyinza okutambula. Okay. Katujja mu kitundu ekyokusatu Tuwaye kyagenda mu maaso tukomawo. Katweyongereyo Mutale Tendo yali ku bench olunaku olwaleero, nakutegeeza tugenda kwogeraganyamu n'abawandiisi bano tulabe nate engeri y'okutumbulamu olulimi lwaffe, naye Sande jja tusuubira twandibeerayo n'omuwandiisi Katonda bw'anaaba atusobozesa. Oba tuyisemuko wali mu ngule y'obufumbo tulinawo etaala ya gulama, kino kisomesa kuwandiika mpandiika y'olulimi Oluganda, mpandiika y'olulimi Luganda eri abo abatandika abatandika ekyamazima wabaddeyo ebitabo byonna ebisinga obungi nga biba biyigiriza empandiika y'olulimi Oluganda bitandikira ku madaala ga waggulu abaayigedda naye nga ate waliwo ono ayagala okugaana naye Oluganda luno luwandiikibwa lutya mu butereevu bwalo oyo ebbanja ly'obutonde n'omboozi mpanvu mu bufunze ekwata ku ki oluvannyuma lw'okukolaganako ne bakyala bano ababeera ku nguudo nanyumya nabo bingi ne nsangamu omuwala omu ne mubuuza wayingira otya mu mulimu guno gwe muyita omulimu nannyumiza ebyaliwo, bwe mbigattagatta n'ebyaliwo ku mukyala nannyonga eyali awonya obulwadde bwa sirimu nga akosa ettaka nenga nti wano waliwo olugero oluyinza okunyumizibwa abantu, ne ntandika n'olugero olwo omwana ng'ali mu ntaana nga tannayingira ntaana afudde naye mu kufa n'agezaako okunnyonnyola ebintu ebyamutuukako byajja bitya senga taata amukuta mutute wasenga ewasenga senga ng'ali mu mulimu ogwo n'agumuyingizaamu omwana n'agubeereramu ddala n'afuna obulwadde obulwadde obwamuviirako okufa, naye nga mu kufa yeekonako ne wananyonga anywe ku ttaka alabe nti awonye obulamu ekitasoboka n'afa. Luyigiriza lugezaako okuyigiriza abantu omwana w'omuwala omusindika wani bannyinaffe abo nabo tubeetegereza oluusi bayinza okuba nga balina obuze nga naffe abasajja oba abaana ab'obulenzi bwe tubeera n'obuze bwaffe ate senti buli akola omulimu guno asalire omusango okutuusa ng'otegedde ensonga entuufu obulabe oba obuzibuko bwabwe. Ebirala olinayo ebitabo ebirala ng'oggyeko bino mpandiise ekitabo kye bayita ekirooto ddeka busa nalwo olugero oluwanvu naye olw'okuba nnina enkola gye nazuula nti abantu baffe tebaagala nnyo okusoma ebitabo byange sikyabiwanvuya nnyo tekisukka nkola bimpimpi omuntu asobole okukola ki
Oka kwa taga niti yako nakasoma na inkamala. Nakano nakasoma. Teji chinana chikumi. Asisu kao. Era naba wandisa abali wakati ngeza ako nyobaga mante. Uyembele jitu watamulina. Tuko sa sente nyingi okuwandika. Okuwe chitabo. Na yaba chisoma atina babira batono nyo. Mulugero luno. Wabunene bugo ba msomi. Nabu bugo ba msomi. Achisanga wali ku bookshelf chiri naga. Atanika naka gambo. Ako nja kasoma. Ako. Katimu ako. Chiba chitegeza ntibu amala ako. Na yongereza ako. Echinene na cha ajja chikwata. Singa zula ntino dala. Chiba dechi nyuvu. Ok. Na asobu lukuwe nti asome chala. Echo gambi chila Echiloto deka busa. Echiloto deka busa. Natunu lila nze mbu ita bubi. Fejetu ite nguzi. Nze mbu ita bubi. Natunu lila evi ntu evi zebivera mugwanga. Ama kampuni agatu ndidua mugwanga munu. Mumbere filizo muwa msoro. Nenebu zanti na hii waluvera uo muntu walikere nchi ya na azuro muendo guo muntu uo muwa msoro. Nenu ula ni ngamba nti luwachi siwandike chiroto chini. Chovula nti nchi ite chiroto ndeka busa. Kupa nange simanyi chiritu kilira di. Abantu okuvayo ne bazula nti bwensa sulira chino nsuvira chifuna mwomu ganyulogu. Kwe kuwandika chiroto ndeka busa. Abali chisoma abali kuitwa mulanzi. Wovoli yao. Katusabe chivele woku rekodi ya chisela chona. Yes. Ok, na inga evitabo bino, okusinzira obulumi walibwe bunyumiriza. Naba wandi sabala la bazeba bunyumiza. Bantu balamu bachirwana sozi banji, bazeba nyumiza mboze yobulumi woku wandika. Yes. Kati omaliza ofunye muchi. Kwe nyumiriza anti nina chitabo chikubidwa mchapa. Echo na chomu echiri. Botuto ekamu kansoke kuchintu echisoka. Chinyuma okulira ngerinya lyo damu. Chichempite damu. Nti olwayo ne wemfo oli bwali bikule kitabe ekyo naga nti mutale tendo. Amanya nti waliwo kye nakola. Ku lw'obulungi bw'eggwanga lyange. Ngo yawuddeko abawandiisa abalala bengezezzaako era okuyamba okulaba nti bakola ki? Bawandiika. Naye ate n'ekintu ekyabwe tubanga tutaddemu amaanyi. Tusobola okufuna mu ssente. Tuyina abawandiisi bannaffe ba abaasalawo nti ekiba kibe. Ako nkona kulujjirwa ku machana n'ebitabo nakuga walusimbi sebo gulaye ebitabo wakiri bibiri walusimbi namtunulira nanyiga nnyo kivamu mu busungu obungi okumwegobako n'agulayo akatabo kati naye nakwata seteze nakola ki nasamu musawo n'ogenda mu masomero n'abaga mmwe mugule n'asanga omulala namuga gwe honorable ogenda gulano walaji w'abantu kikumi kuwalaji oyo waba kikumi mugulako wabiri ekinana zimpe otwalemu ebitabo bino. Kona lebo olusi na abi gula na ye mubuchi, mubuta agala. Niye mumpola olibu achituwala na olumu na achisoma, uvana achu omwana na achisoma, tuche nyumirizamu, nti sente ziba ziingide, ate na omoyo guwandika, obotu usizobu vaka, mwayagala kutuse ili abasoni. Na yetu na ababu yetu chokutu ukadi, yensiba na ya bantubafu na mkuwandika kati. Echo chitufu nyo, na yenze ndooza. Wate kukubeda womu limu, gwe mweko la mundo za neba publishers, za baku mu byapa. National curriculum enajeba tuongoleze bitabe vina agenda kusiza basi. Ndoza mwino kutula ne mwege yamu. Ebebe nabi baddeo. Mute kukuyambibwa. Nze nyinzo kugama nti ntude n'abantu bangi nyo mu misomo mingi nga tugezaako kuteeka w'ekintu ekyo abantu bategeera omugaso gw'ekyo kye tulimu. Ne gavumenti yennyini yeyina okusooka okuvaayo. Tukyuse endowooza mindset. Fa abaddugavu mu butonde bwaffe twatondebwa kutuulawo n'owuliriza n'olaba ekikolebwa. Kye kimu ku we mulina kati okuyiyizaawo. Awo gavumenti yeyina okuyingirawo. Gavumenti sirooza obuyiiya. Nze ndowooza mwandi wadde ekirooza eri ba publisher balooze ku kye bayita podcast. N'okwata ekitabo nga kino ne mukisoma mu ddoboozi eddungi ne kibeera ku record. Kituufu. Ya. Nacho kikola omuntu n'agenda akagula ali mu motoka ye n'ateeka mu kati anti okusomozebwa kuli awo eyo twayagala okugendayo avuge nga awuliriza twayagala okugendayo naye okusomoza kubanga radio kwe basoma ebitabo byammwe programu ezo zikola zoba ziwuliriza era simanyi bwe mugabana ku magoba ge bajja mu segment seze tuviiramu awo toshiraba tuviiramu awo so ndoza okuteeka ebitabo bino mu maloboozi kyandi bakolera okusinga hard copy. Katuongero gezaako na yenze nsaba kati NTV nga wevuddeyo na saba da programu ku TV esobola okutuulanga bwe tutudde wano
noli amanyi okusoma obulungi bwino atuula tusomere. Bw'oba ng'osobola okukwata ekitabo mu mutwe mulimu abalina abakyalina amaanyi ago nganze bwe nkusomedde akatundu k'enzijukira mu nzinunula omunaku nakakwata eyo omwaka gwa 1994 tusoma olevo kati ne nkakwata na buli katika kyakola ki bw'obeera ng'oli asobola okukeera enkya n'akwata ekitabo n'aga nti abaye TV program yino weeri katukkirize eri agenda okusoma bwino n'asoma mu nsoma ematiza nakyo mujja kuba mutukoze bulungi katulabe mu buli ngeri ndowooza abawandiisi ba Uganda bateekwa okuyambibwa tweyanzeege kubanga bino bwe bitabeerewo bino bwe tunaaba tetubiina olwo n'olulimi luba lugenze kuba yemu ku ngeri y'okukuuma obuwangwa kituufu nga tubutambuliza mu kuwandiika kuno kituufu olinayo ekirala ky'owandiika ekikyali mu bubage n'ekitabo ky'ebitontome nsuubiramu kamanga akkiriza nakyo nja kimaliriza manyi bwe natunuulira omusajja oyo Kawere ne mwegoma ne nga nti awandiise novo na munyuvu awandiise ebitontome binyuvu lwaki simusingako ne nsalawo mpandiika ebitontome nze ne ntambula wonna mbuliridde mpandiise ku kika mpandiise ku byobuwangwa bwe ntyo nti wonna njagala nnyambeko we nsobodde bwe nnemererwa abalala balitandikira Kawere wamumanyako enkola ze yawandiikiranga wa Kawere emirundi gye namusangako yeyagamba nga tweyafunanga obudde obusinga nga ddewuwe bwaddewuwe n'asirikirako mu luumu ye gyewandiise stade n'awandiika byasobodde era ye ng'akugamba kimu nti buli lw'obeera ng'oli muwandiisi olina okuba ne peeni n'olupapula buli wantu era ng'akaayana nnyo kwaba nkozeseza peeni naye ndowooza ka nkikyuse nkizeeyo mu kigambo ekituufu ye ng'agiyita kalaamu nti bw'owandiika ne kalaamu bw'oti n'olabanga kyowandiise kize ate ng'olaba tekikyakumatiza kwata labba siimuula ate ddamu otereeze waliwo omuwandiisi lw'obeera kankuwe ng'ekitontome oyinza okuba ng'obadde otambula bw'oti okkirira entunuusi ne zijja n'ebigambo nebiwulirirawo kiseera ekyo tekinologi waatuuse kati atuyamba okozesa essimu osobola okukwata essimu n'otontoma n'osirika n'ogenda n'ojjuukirirako naye bwe kibanga tekisobose kukwata ekalaamu awo wennyini wandiika ebyo ebikujjidde kuba enkya oyinza obbinoonya n'otaddamu birala kituufu so obuwandiisi bwe buto bwe buba bibiina ki ebibagatta ennaku zino ebiina bingi ebiriwo naye bingi bigenda binafuwa ffe twatandikako ku ky'abawandiisi mu lulimi oluganda kyanafuwa waliwo Reading Association of Uganda ekyo kyettanira nnyo abo abaagala okusoma ebiwandiiko mbaddeko ku kya international kye bayita International Reading Association IRA ekyo nakyo kirina we kigezaako okuyambirako ku bantu naye era tetutunuulidde ennimi zaffe nti ng'ate ennimi zaffe tuzaagala ennaku zino waliwo ekitongole ekiri wansi wa USAID linnya ate terinziruseeko bakolagana n'abawandiisi nabo bagezaako okunoonya abawandiisi kati bo kye batandise obubakozesa nti babayita ne babakuŋŋaanya ne babaga nti tugenda basasula ssente bwe ziti muwandiike ne muwandiika ogwo omulimu oba tegukyali gugwo wabula olw'okuba nti bamanyi amateeka agakwatagana ne copyright amannya ago bagateekako naye toddamu kikaayanira kuba oba osasuddwa era ebyo biba bikomyawo okay. Naye nga mwebiri ne publishing houses eziwerako kati ez'amaanyi zikuyita ne zikutuuza mu boardroom ne baga tuwandiikire ku kintu bwekiti n'omala okuwandiika ne bakwatako n'ogenda ebirala n'obibalekera ebirala biba byabwe kati abo be bamu ku bavuddeyo bennyinza okugamba nti yengeri gye bagezaako okutumbula naye nga ono akeera enkya akantu ne kamukolobola ku mutima nti mpandiike ku nsonga bwenti abo tebayambiddwa obulumi bukyali bw'amaanyi nnyo manuscripts nyingi nnyo ennungi ennyennye nnyo eziri mu bisenge by'abantu kibi nnyo naye tubeere n'essuubi amiina tweyanziza nnyo Esabu. Mukulu Mutale Tendo webala okkiriza okujja ku bench eno yatuwaye n'ogabanako naffe ebikwata ku kuwandiika ebitabo wow. Tukwagaliza birungi byereere amiina Tuwaye bwetyo bwegenze nze Frank Alistembi tunaddingana sande ja mbeere bulungi.